era ntandise bwe nti assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Bannayuganda mwenna mbalamusizza, abagenzeeko mu makanisa mbalamusizza. Yes, onako olwaleero waliwo debate egenda ku social media. In 600 meters, turn left. Abantu bangi beetemyemu, abamu bawuza Bruno K ye mutuufu, abalala bawuza Bruno K mukyamu. Oba mukitegeera? Abamu nga bagamba nti Oscar mutuufu, abalala nga bagamba Oscar mukyamu. Naye njagala muddeyo mu ntandikwa. Bruno K bwe yagenda mu ghetto n'ajjayo omuvubuka oyo, ekikolwa tekyali kibi. Nenze edimiza yamujjukira ekyanyiiza. Ekyanyiizaamu kuyingizaamu omukazi gwe bayita Shiba, omuyayeni ku kulokuwa yamanya nti kyekigenda okumutunda, which is okay, n'agamba nti no yazinanga Shiba. Ekyo kyokka kye nalinako obuzibu ne Bruno K. Ne mmanya nti Bruno K yamuwadde etteeke ayogere ekigambo ekyo abantu bakifuba okwegamba vidiyo yaabwe etambule bulungi. Which is it true? Oba which is it true? Kyonna ky'okitwala. Naye njagala mbasooke mbasomere mu kuhistoria ono omutonotono. Omusajja gwe bayita Bruno K yakwata sente n'asasula Faruku oyo wa Gospel Live okugenda okukwata vidiyo eyo mu ghetto. Ekitegeeza Bruno K yateekamu capital way okugenda okukwata oyo gaayi, kuba Faruku takolera bwereere. Faruku yagula kamera ye, n'agula computer ze, n'agenda ku ssomero n'ayiga editing, n'asoma amawulire. Oba muntegeera? Kitegeeza nti Faruku takolera bwereere. Buli muntu akimanyi, teri munnamawulire akolera bwereere. Kitegeeza Bruno K yateekamu ssente ze. Era bw'aba ataddemu ssente ze, omuntu yenna ateeka ssente awantu aba asuubira okudda mu ngeri yonna. Omusajja ateeka ssente mu mukazi ng'asuubira okumuzina, nga ssente ze ziba zikomeddewo ye bw'abala. Era n'omukazi oluusi ateeka ssente mu musajja era ng'asuubira okwebaka n'omusajja oyo, ssente ze ziba zikomyewo. Kati omusajja ateeka ssente mu bizinensi ng'asuubiramu amagoba oba omuntu yenna. Bruno K kye yakola, which is okay. Era ekyo sikirinaako mutawaana, era mwebaza olw'ekyo, kuba ensi eno kuyiiya. Naye Bruno K mu kintu kya Oscar takifunyeemu, oba kale ssente ze yateekamu azifunyeemu, oba ekibalo nga bwe yakibala takifunyeemu. Nze omutima bwe guŋŋamba, kubanga Oscar yeebuusizza mangu ng'omusajja tannaba kujjayo oluusi kye yasuubira oba kye yabala. Muntegeere bulungi, omusajja ogwe bayita Oscar, Bruno K yamukwata n'amutwala mu mikwano gye. Abantu bonna abawadde Oscar obuyambi, trust me, babumuwadde olw'okubanga omusajja gwe bayita Bruno K, olw'okubanga omusajja gwe bayita Gospel Live Faruku Sarkozy. Naye ate mu kino ye Faruku simuwa credit, kubanga okukwata vidiyo eyo baamusasula. Naye kati Bruno gwe mpa credit mu kintu ekyo, kuba ye yatula wansi n'abala akantu ke. Kati kitegeeza ye Faruku yali mukozi. Naye Faruku wemuwera credit awalala wali wamu nti abalabi ba Gospel Live omukutu gwe bebawadde bebawa obuyambi omusajja gwe bayita Oscar, nga bayita mu Bruno K nannyini project. Njakadde mbalambululire buli muntu ategeere bulungi wa kye tugenda. Abantu bonna bawadde Oscar obuyambi babawaddeyo olw'okuba abantu abo ababiri, Faruku Sarkozy n'omusajja gwe bayita Bruno K. Bruno K yakwata omusajja oyo 400 meters
At the roundabout, take the first exit. Yakwata omusajja Bruno K. Namutwale wa Faza. Faza oyo abera wali ku sharing hall e Zambia Youth Center. Era bakunganira wabavubuka. Waliwo obuzannyo zanyawo obwenja ulo. Simanyi bazambi bazanyirawo basketball bebityo bebityo. Of course, nzonange nagenda ngawo. Benali mu machi indi era nga bapozi September abo. Bebantu alangawo. Nenga fenata tunaba kubera chiche tuli. Neba boys September. Nenga boro edeba ine rinya anti boys in September. Kakati beba gende wa Faza. Faza na gambo kwa atakani okwasi zako Bruno K. Bruno K. Amine umfaza na gamba umusa joyu. Ntingenda kuwa okusula. Ogenda kulia. Ngato ina chowera likirira. Na yende mamu oninga. Obuta nywa mwenge. Mujukira nyumba. Ezaba faze yebigo. Gabera zibera anga mabala. Bulichikacha mwenge chibera mnyumba ya faza. Uba bishopu. Which is okay. Kubata chiri mustani. Muntegera bulungi. Kakati. Omusajjono gwe bayita Oscar. Waliwo mukwano gwe yali mukwano gwe ndoza nga bibo ky'ebidomola byabwe. Yategeera nti no Bruno K. Oscar bamutadde wali eri ensambya bamufunidde waasula. Omuvubuka oyo n'akwata enjaga n'agenda nayo. Mumpulira bulungi ku sharing hall ensambya n'agiwa Oscar. Kati Oscar anywa enjaga. Abantu baabo bagamba Bruno nti omusajja gwe waleeta ate kati ali mu kunywa njaga. Muntegeere bulungi. Bruno kimuyisa bubi nnyo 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 nnyo. Kyokka omukisa ne gujja nga waliwo ne muganda wa Oscar eyali avudde mu America. Ajje bakwata ayambeko Bruno. Balabo omuvubuka oyo bamutwala mu rehab oba bamufunira ennyumba eyiye. Muganda wa Oscar abeera mu America yakwatagana ne Bruno. Era bwe yatuuka mu Uganda ne basisinkana ne Bruno. Ne bagenda ensambya ewasula Oscar. Oscar baamusangayo kuba baali tebamukkiriza kutambula. Kati bwe baamusangayo baamusanga aline kakwano ke ako akamuleetedde enjaga oba akamuleetera enjaga. Ng'ate olwedde Bruno K. baali bamaze okumugamba nti akavubuka akafaanana bwe kati ne bwe kati ke kaleeta Oscar enjaga. Ensambya w'abeera. Kati Bruno K. ajja ne brother wa Oscar. Basangawo kavubuka ako nga bali awo batudde ne Oscar. Oscar atamidde ava kunywa njaga. Bruno K. anyiiga. Abuuza omuvubuka nti oyagaza ki Oscar. Omuvubuka oyo ng'agamba Bruno K. nti koma nnyoko. Gwe bagambe nti nno gw'oyina otegeerera Oscar. Muntegeere bulungi. Kaakati nno ekintu ekyaddirira Oscar gundi Bruno K. ng'akuba akavubuka kali akamuvuma. Era akamugamba sigo ino tegerera ani. Nti sigo ino kutegerera Oscar. Bwe akakuba akavubuka nga kadiza engumi nga kakuba Bruno K. Bwe kakuba Bruno K. brother wa Oscar yava mu America. Naye nga anyiiga. Nga batandika kukuba akavubuka nga bakakuba abantu babiri. Oscar mu kifo ky'okubeeramu akategeera. Oscar yadda mu kuyamba oli omuvubuka atunda enjaga. Amuletere enjaga ye. Nga beegatta babiri. Nga bakuba Bruno K. ne brother wa Oscar. Oscar yegasse ne kali akayaga. Kati abavubuka ababeerawo ku sharing. Babeerawo bangi bangi. Nga bajja nga babakwata babataasa. Ne Faza mwe yajjira. Faza nga alagira nga bakwata Oscar. Nga bamutwala mu kayumba. Eri mukubuje obanjite meeting gundi meeting room nga babeereeyo. Kaakati brother wa Oscar ne Bruno K. ne Faza
ne Osika ne chali wangomu nga batula mu meeting nga bagaba kugamba bageza ko kansolingani okansolinga Osika era bamubuuza what has happened kakati batula mu room Bruno kanyize bamukubiye omusajja afudde mu America anyize bamukubiye aze kuyamba muganda we chokate bamukubiye bukubi kakati faza aleta obuzibu faza abuuza muganda wa Osika nti naye muganda wammwe abeera atya n'atuuka mu mbeera bw'etyo nga gye muli mu America ze nali mmanyi Osika munaku talina babe kati omusajja yava mu America nga talina ansa ey'okudda mu kibuuzo ekyo okuddako okwogera amazima kiki ekyatuuka ku Osika muntegeera bulungi kaakati njagala mbalage mu kino Osika ayina baganda be mu America Osika ayina baganda be e Bungereza Osika ayina baganda be e Netherlands ne Germany Osika tabeerangako musajja munaku nga Edi Meza yabwe mumulaba nti nze nava kalangaalo maziga ku kkubo yenze ne kaakati Osika ayina abantu be ate abalinamu abaganda ba Osika bayonke ebbeere lye erimu taata y'omu wabula si bafamire ntino it is a distance family it is a babayita ba siblings mu lulimi olungereza ate nga kye kigambo ekituufu kaakati Osika obuzibu bumujjira omusajja ono eyavudde mu America awulira ekibuuzo talina bwakiddamu okuddako okwogera amazima ekiri mu famire yaabwe kaakati ate olw'obusungu baamukubye ate faaza n'abuuza ekibuuzo ekizibu ennyo nti omuganda wa mwabeera ata mu mbeera bw'eti nga mwe muli mu mbeera bw'eti omusajja n'agamba faaza nti faaza munnange ffe nga bw'otulaba baganda bange nange Allah abadde ababuleesinze era bayina ebizimbe mu Kampala bayina amayumba mu Makindye bayina amayumba mu sababu z'omu Kampala ez'abaganda babe ze beekoledde ku lwabwe nga omuvuka omusajja n'agamba nti kuffe ffenna toyinza kugamba nti kwabulako omuntu omu akwata omuzigo oba boozi kwota ku nnyumba ze tuzimbye tuteekemu muganda waffe naye ensobi eri bw'eti abantu bano ab'oluganda bwe bagenda e Bulaaya okunoonya ekkunje bwe bagenda e Bulaaya okunoonya amajja kasooke nteekemu essi munninde mati ekkubo liseerera kati nina okubeera very attentive kubanga ndaba emmotoka etandise okukwata olufu yes nina kunyiga emmotoka yonna mukkiriza bannange ntaddemu essi egenda kutawanyamu eddoboozi empewo egenda kubeera nnyingi empewo eyingira kaakati omusajja n'agamba pasta n'agamba faaza oyo muganda wa Osika yavudde mu America nti faaza obuzibu bwe tulinanga ffe abafamire ku mulenzi ono era nga bw'omulaba bw'atukubye bw'atu bw'ali emmotoka ebadde ewabye emmotoka ebadde egenze muzira bannange n'amugamba nti faaza era nga bw'omulaba bw'atukubye omulenzi oyo bw'atyo bw'ayisa famire Osika banna bwe bagenda mu America banna bwe bagenda e Bungereza banna bwe bayingira wano mu Schengen mu Europe okunoonya ssente baaleka Osika e Uganda ewaka mu nnyumba ya famire nga Osika ye mulenzi omukulu ne balekawo obwana obutoototo obulala obudda ku Osika era nga bafamire Osika kye yakola essimu kangisembeze ku mumwa kuba njagala muwulire pointi eno Osika kye yakola yakwata ettaka erya famire kwe bamuleka alikuume
ngabane bagenze bulaya Oscar nakwata nyumba eya family eri mutaka eryo ngakwe kuli nebijja bya family Oscar nabitunda ngabaganda bete kuli amanyi bali bana bato bali mu somero bali mu bisulo Oscar bebamu wa sente zettaka eri ya family yakwata sente Oscar nagenda mu hoteli nazine mana natandika mu nosomanya recordinga nyimba nakwata sente nawa Silver Kyagulanyi mu Silver Kyagulanyi amuyingize mu busimanyi amuyingize mu group ye eya music simanyi oba bitagera ngomwana nga upcoming bakwata sente nchasa suredi Kenzo abere singing pata nawe kati Oscar yakwata sente nasasula Silver Kyagulanyi oba muyigirize kuyimba oba muyigirize biki sibitegera sente ezo nga zava mu ttaka erya family aba family tebamanyi ewaka Oscar yaliwo aba family bagenda okukimanya mbu Oscar yatunda ngebbanga lyagenda ng'omusajja ettaka erikolako development nga tekikyasoboka kuzza ttaka mu family kati aba family ne banyiiga nnyo ne banyiigira ki ekivubuka ki Oscar y'ensonga lwaki baganda be tekuliko n'omu asobola kumuyamba nti oba bamukwata bamuwe bamufunire w'okusula oba bamuwa kapito naye ng'ate bagagga oba muntegedde kati Oscar ali mu mbeera eyo olw'ebisiraani by'abaganda b'okumukolimira yatunda ettaka lya famire nga kuliko ebijja kati baganda be bonna banyiivu ne banyiiga omusajja oyo abinyonnyola faaza nga bali awo mukazimbe mukaluumu ku sharingi enta bw'eva mu kumukuba kati omusajja n'agamba nti naye betwalabye nga Bruno K afuddeyo okuyamba muganda waffe twalowoozezza nti muganda waffe yeekubye mu mutima ategedde ensobi ye kuba ye kituufu akimanyi naye kitwewuunyisizza atenza okutuuka wano okulaba nti nazze kuyamba muganda wange ate ankutte kunkuba oba okitegeera aze mu kuba Bruno kwe naye ng'ate omusajja okujja mu Amerika bamaze kukola meeting ng'abooluganda nga be bali nga bayita ku WhatsApp group zaabwe ne bakkiriziganya ono w'omu Amerika yajje alabika ye yatanyiiga nnyo nga bwe mumanyi mu famire nti mubeera mu bona temuyinza kunyiiga kyekimu oba muntegeera bulungi kaakati njagala mujjukiremu buli bulijjo bwe mbagamba nti abantu bangi beereetera ebisiraani abantu bangi tubalaba ku kkubo ng'agudde eddalu abantu bangi tubalaba ku kkubo nga bagudde eddalu ne tulowooza nti nno babeera bonna balwadde nedda waliwo abantu abagwa ku kkubo nga basaana bagwe ku kkubo oba muntegedde bulungi mu kintu kino Bruno K talina musango Bruno K yayagadde kuyamba yayagala okuyamba ekisajja n'akikwatibwa ekisa ekisajja ne kyefuula ekyakabi ekisajja ne kikuba Bruno K ne kikuba ne muganda waakyo oba muntegedde bulungi kati kino kitegeeza nti Bruno K abantu ababadde bamujaajinga mbusimanyi kati kino kivuka sitoole ze zireeta mu Bruno K abadde asolooza ssente nga tezikituukako oke bwe kibeera bwe kityo amanyi Bruno K gye yajja ssente zasasula Faluku ogenda omukwata oke alumirirwa nnyo ssente za Bruno K zasolooza mu bantu ze yatunda mu ttaka lyabwe yaziteekawa
Chawa kala okunga mati Bruno Kessente za soroza mu bantu. Zibadde nyinji okusinga okusinga milioni ne milioni zibamu wa mutaka. Mtinedda. Abantu abamu bomusanganga nga akudde ku kkubo abamu tebeetaaga kuyamba. Kubanga ze nkugambye baganda b'ono omusajja Oscar bali mu America, bali mu Ngereza, bali mu Europe. Toyinza kungamba nti bonna tekuliko n'omu asobola kukwata milioni kumi kuziwa muganda waabwe. Toyinza kungamba nti bonna tekuliko n'omu ayinza kukwata Oscar amuteeke mu kazigo ku boys kwota kwe bazze bazimbye. Naye batya nti we yatundira ettaka ajja kutunda ennyumba zaabwe kwe kumwesonyiwa kuba yabanyiza n'atunda ebyekika. Omanyi waliwo abantu abamu abayinza okugamba nti naye kati bali bagagga bamuleke. Tekitegeeza nti n'obobeera ng'ogagga wadde ebintu ebya famire yo olina okubyeggyako. Nedda, waliwo abantu abamu abazaalibwa mu buyumba obw'essubi naye nga kati bazimbe zikalina naye ng'anyumirwa nnyo okulaba akayumba kali ak'essubi nga kakyaliwo era nga bamuddaabiriza. Era abamu bazimba wali ennyumba golofa naye ng'akayumba bazadde baabwe mwe baabeeranga ng'akayumba kuweekali wali. Okuuma hisitole owa famire ebyafaayo nti mwaka akayumba mwe baatuzaalira aka akayumba ke kali akamaama. Waliwo abasajja abagagga oba abakyala abagagga nga nakati bw'ogenda mu bikomera byabwe mulimu amagaali bayisikolo eza taata waabwe gye yavuganga naye ng'ate bagagga nnyo bali mu bikomera naye ng'atereka akagali ka taata we ng'ekijjukizo. Oba okitegeera kati Oscar kyekyo kye baamukyayiranga famire. Oba muntegedde bulungi kati kyekyo. Kati wano waliwo ababuuza nti gw'obijja wa. Kati nze tetwenkana kutegeera na netiwaaka. Tetwenkana netiwaaka na kutegeera. Okitegedde? So oyo ye musajja gwe bayita Oscar. Era mu kiti kino omusajja gwe bayita Bruno K talinaamu musango na gumu. Talina tabu yonna ku Oscar, ye yayagala kumuyamba mulo. Naye kati kino ekikubuka bakiyamba bakijja mu mbeera embi ate kigenze kukwatagana n'abanywi ba njaga. Nga bamuwala bacyutika ye Pasta Kayanja be yali amuyambye ate n'addayo mu njaga. Kati nakino ekivuka bekito bwe kyakola. Era okulaga Oscar amira okulaga Bruno K nti yabadde alina omutima ogw'okuyamba ekisajja kino n'anyiiga n'okunyiiga n'alwana n'oli amuleetera enjaga. So awo Bruno K muwa credit era muteekamu ekitiibwa mu ngeri eyo okusinziira ku bwino gwe nafunye ate nga ye mutuufu. Kubanga babadde mu meeting yabaddemu abantu bana amini bataano era essaawa zino omuvubuka ono omuganda wa Oscar yavudde mu America n'agamba faza nti nze ngenda kulinnyazire mu America mwe mumanyi ffe tetulina buyambi bonna bwe tugenda kuwa Oscar kubanga atanfuludde. Wabula ate Bruno K n'ayawukana ne brother w'ono omusajja ye n'agamba nti wadde Oscar yankubye nga talinaba tandika mwogera mu kamera nti wadde Oscar yankubye naye mbadde njagala tuyiiye omusajja ono tumutwale mu rehab. Era Oscar bwe yawulira kigambo libwe yawulira rehab kwe kukulaba oluggi ku mpaka n'ayigirawo jjukira abadde alinamu ku busate mu nsawo n'ayita owa boda boda n'amutwala ne bupulinta bwe
kubanga yali alina mukasente mu nsawo. In 600 meters, at the roundabout, take the third exit. Awo muntegedde? Kasubira nti muntegedde. Kati wano waliwo abagamba omanye kkubo bbiri judde omuzira. Kati wano waliwo mu comments gye ndabye abagamba nti endimiza yolika miliyoni. Nyo. Inze endimiza ya sirina muntu gwe nkolera. Nze sirina muntu gwe nkolera. Nze nkola kituufu. Okitegedde? Nze nkola kituufu. Bw'abeera nga bululoke abadde ayina ensobi, era ensobi yeeyo. Bw'abeera nga tayina nsobi, nja kugyogerako. Oba muntegedde? Kati oyo Eddie Mizaaya. So, bululoke tayina musango ku Oscar, bululoke tayina negative feeling yonna ku Oscar, bululoke tayina negative energy ku Oscar. Wabula Oscar yeyamukubye. Oscar yeyakubye Bruno K. Ate era Oscar okugenda mu kamera agambe nti Bruno K abadde sente tebazimuwa. Bwe yamaze okwawukana ne ba Bruno K, kati abayaaye ne bamubalira abalowooza nti no Bruno K abadde afuna sente, nti be babeera mu management eya Oscar. Ne batandika omugamba ebigambo, Bruno K akubba, Bruno K abadde akubba, akufunamu omudidi gw'ensimbi, Bruno K abadde akubba. Kati omuyaye ne bamukyusa timing. Bano babayita baani? Bantu ninda bisibe. Ne bamukyusa timing. Naye nga yaga Katonda mu ggulu, Mukama Katonda andaba Bruno K abadde alina positivity yokka eri ekisajja kino. Naye nga ekisajja kino ebikolimo by'okutunda ettaka lya famire, ebikolimo by'abaganda be bye bikitawaanya. Ate si kisajja kinaku nga bwe mulowooza. In fact, kambabulira amazima, Oscar asinga Eddie Mizaaya emirundi kumi, kuba ye baganda be bonna bagagga balina sente. Naye nze Eddie Mizaaya ndi maziga ku kkubo. Kitegeeza nze bwongerageranya ku Oscar, nze ndi munaku nnyo ku Oscar, kubanga nze be mbeera n'obuzibu era bakyali bange be bannyamba. Temulimu wa Luganda ayinza kunnyamba kuba temulimu azirina, era bwe nfuna ekizibu nzirukira mu bakyali bange. Ne Oscar baganda be bonna bazito, balina ebizimbe mu Kampala, era nkugambye ayina baganda be mu Amerika, ayina baganda be Bungereza, ayina baganda be wano mu Shengeni. Ne bonna baamuvaamu olw'okutunda ettaka ly'ekijja, okutunda ennyumba eya famire. Ate sente naziza mu kuzina mmana. So, ebigambo bino bye mbagambye temujja kubiwulira mu bajanalisi, kubanga bajanalisi be Uganda abasinga bana ba YouTubers abantu bangi tebabeesiga. Era lyagamba nti kanonye Eddie Mizaaya yajja okuwaayo information yange nga bwe njirina. Oba mukitegedde? Kuba kati abamu babeerawo ne beebuuza nti kwobeera Sweden nyo ne beerabira nti nze mbeera Sweden. Ne bannayuganda bategeera, bamanya omuntu aliriyo, ne bamanya n'omuntu ayogeza, bampaane afune following oba abantu bamwagale. Nze bannayuganda tebakindabamu. Oba onyiiga n'onyiiga. Naye nga amazima gali nti Bruno K tumulanga bwereere, tayina mutawaana ku nsonga ya Oscar.
ebirala byonna tusobola okubitunuulira ebbali oba muntegedde oba temuntegedde yenze edimeza yaa.